Oliku Ugandan Lifestyle, nze waswa Emmanuel, okuba nkutuusaako bino byonna byonna 07-888-94-95. Rose Construction ekola ku byakuzimba, kuba plasta, kuba plan z'amayumba n'ebirala kulongoosa ewaka wanyirie bulungi. Ojja kufuna ku Facebook, twogere ku by'ettaka. Facebook wali waswa Emmanuel, jangu nkuboneko, ondabe ebikwatako, tunyumyemu. Waliwo ekifaananyi ekyo kye mulabako ekya Spice Diana abasinga yakikubye n'akisaka kagambo Halloween. Ekifaananyi kino kyatiisizza abantu bangi ne batyamu era ababisomera mu bbaasa ne batandikirawo nti Spice abadde ki ne mu comment nalabe comments ez'enjawulo nga bamugamba munnange lokoka wandibadde ogenda mangu n'odderi Yesu. Bigambo byabadde bingi nnyo. Njagala okubatereezaamukko. Ekifaananyi ekyo nsooka otunulire obudde bwe yakipostingiddemu. Ekifaananyi ekyo yakipostinze ng'ennaku z'omwezi 31 Oktoba. Bwe weetegereza obulungi, ku Club Beats gye mutera okulaba, era show yaabwe yabaddeyo ng'ennaku z'omwezi 31, baakoze kye bayita Halloween Stage, Halloween Club Beats Stage. Okwabadde abayimbi nga Karoka Sita, okwabadde abayimbi nga Jasmine, okwabadde abayimbi nga Crystal Panda ne Drake Lee. Eyasobodde okulaba ku show eya Club Beats Halloween walabye ng'omuyimbi ayimba ogundi ogulira ku stani ne gujja ne kumukangira ku stage puu n'akajambia. Era yasinze okutya yabadde mukwano gwe Karoka Sita yadduse n'akuba omulango omuyitirivu nnyo ku stage. Jasmine tiyatidde nnyo ne Karoka Sita yabadde bamukanga nitala yavuddeko okitegeera n'akuba omulanga kataagwe. Drake Lee kyekimu ne Crystal Panda. Eyalaba shio ey'okulwokutaano shio y'abannaffe aba catch up ekolebwa Salter Fire, MC Katsi, Douglas Wanga n'abasigadde Bansi ne Roger. Mwala binyambala kibayambalamu Salter Fire nga yambadde akantu kaliko kakistaani bonna buli omu nga yambadde bwatyo. Yes, kati here comes the story. Ekigambo Halloween kintu kya ntiisa kiringa masitaani naye bana bakulu babadde tebategeeza mwe kimwategedde ndio babirivigira mu masitaani oba Illuminati ng'emitero byogera. Oba, you know, ennaku z'omwezi 31 mu byafaayo by'ensi n'ennaku z'omwezi 1 wakati wa 31 n'olumu olwo lunaku baluyita Halloween Day mu nsi yonna. Olwo lunaku babeera baselebratinga kye bayita All Saints Day oba okuselebratinga olunaku lw'emyoyo. Olunaku olwo lwatandikira mu bannaffe ab'e Ireland n'ab'e Scotland n'ab'America balukuza n'ab'e Canada nga baselebratinga olunaku olw'okuva mu makungula luyite autumn nga badda mu biseera byo bye bamanyi ng'ebyenzikiza biyite winter. Kirungi nabadde njogerako ne sister wange ne Charlie wange Chris ne sister e Canada ne bangamba winter tandise. Babeera baselebratinga okuva mu ssanyu lye babaddemu erya makungula erya autumn erimu akapugumu erimu okungula ebibala biki nga bagenda mu bulamu bwe bakyasinza okutya abazungu oba winter. Kati they have a belief in them nti olunaku lwa 31 amasitaani oba emizimu ejafa giba gikomyewo ku nsi era bwe babeera baselebratinga festival eyo bagiyita Samahian Celtic Festivals we baselebratingira ne bakuma ebiriroliro ne bakoleza campfires. Era ebiseera ebisinga zino engoye zayambalwanga nnyo baana bato nga mwina okwambala nga amasitaani mufaanane emizimu mufaanane amasitaani ge mugoba ne mukuma ebyoto n'emiriro ku kyalo musobole okubanga mugoba emizimu egyo gireme kubasumbuwa mu biseera byammwe ebyennaku oba ziyite dark season. Abazungu batya nnyo winter bagiyita dark season olwo nga bamaze okuva mu kye bayita happiness eno eya autumn. Era eyo celebrations tekolebwa buli wamu naye ekolebwa mu mawanga ag'enjawulo nga baselebratinga bagezaako kubanga bakola crossover bava mu ssanyu bagende mu biseera bya winter kubanga mu winter tebangayo ku ssanyu
kuba kwebika kwekuniza na kubera mu kizikiza kubanga banji bafira mu winter singo banga tofunye bulambu lunji bobate wetegekedde winter onzo tulachisimatuka winter tandika mu November mu mwanga ganja ulo agabazungu chovera ba celebrating onaku no lebatu ma Hall Saints Day ngati bagala mizimu jibadde mu kasera kama kungula kusala kugenda nabo mu bisera byenzikiza ngabagala bele bisera byenzikiza ebya winter ngemizimu jiria jandibadde jibasumbwa tejikola chi tejiri iwo kitegeza mbazungu luli meaningful wani wafe teruli meaningful nero kwanti ebitu bitukola bina bili anda bazungu olo kwanti following a new culture za bazungu we end up celebrating that day olo kuluno silo wa mastani this is a religious day name Roman Catholic Church barukuza obo kitegede ne bankuba deri ya matini agata lukuza ngaba Hindu abamomozi ya sako naba Jehovah naba silamu tebarukirizamu nenga ataba sigada Roman Catholics onakuruno olwa Halloween day balukuza mwakulia celebrations inaba gambie ko is a summer hand Celtic festivals are we together auto watu likuvitabo chitabo choboliko mgana wange chitegede awatu ingide kusoma busomi my friend so ababade babitebeka ndi abachala bano nga spicy a spicy kumasizo tunulire nyo ndi yali mu mastani ne mugamba alokoke badi ya bino siri ya chisitani nga mwade mbiloza. Era abazungu abana babi celebrating nga nyo. Bine tuwade babi ambaza nga nyo abana babazungu. Era basingo biberamu. Bamba lebi ebintu ne bageza ako okutiisa tiisa emizimu. Ye basubi la dijina abasumbu wa. Owechiteke di. Ii, wechite wechiri. Owechiteke na. Ii, utipia wakibia ukanako na bia fona wakusabize. Owechiteke na. So, checho. Era botunulide nyo bie chaba demu weekend muna kuzino. Kwa hali lorumu, bile chaba dee gulo, bile yaba dee celebrating, yaba dee kusa kwechu, chaba ita Halloween Day, pite gero bato nebio, tipite kumanyo uli omu. Basi lebe selebe kano nyeza nyebitu minji, basi oru kumachinga nensi weta ambula, we together. Na baga tunuli ya nyo show, ya club pilisina, bako la chaba ita Halloween stage, wabidaba, eviti satisa nga bijude. Tunuli ya nyo show ya catch up, basi oru tafaya jibako, ila wabidaba, wabimusikati. Butunuli ya nyo, spice ya chiku yichufani chiramba na chambala just to make a celebration of that Halloween moment nende china nyo makulu gechikola chi gechiliko kubanga bazungu na bagambida babeda basala bakola crossing kubaba bete gekeda kuyingira winter jiba singo kutia jiba ita dark season jiba tayagara tebagara mizimu jiri kugena na huu kubati siza mu winter kubanga winter kubakufa na kuona out together. Zewa Suemanuwezi.